Echo chechife watirwa omujulizi wa Namaria Muzeye ngabiri mu musanvu mwezi gwa January 18/1987 uyafira yali wakati we miaka 33.5 eranga ye mujulizi yasemba yo kutibwa kati ekifo kino omulino oluzi kumpi wafuka kya bulambuzi olwabala mazabettanira okugenda yo kumpi buli kiseera Katinga Uganda yetegekera okulamaga okw'omwaka guno okugenda okubeera onge na kuzo mwezi 3 mwezi ogw'omukaaga omwaka guno tutuseeko ku kifo kino ewattirwa omujulizi wana Maria Muzeye okubeera ku bintu kukunganyiriza bino bye bitonotono ebimukwatako wana Maria Muzeye musajja muganda era yeddira mbogo azaalibwa musajja lye Masaka ekyalo kyeminziro Yavira okutoka mu lubiri lwa Kabaka era yaletebwa ng'omuddu okukola obuweereza mu lubiri lwa Kabaka Muteesa era Yohana Maria Muzeye mujulizi yasembayo okufa Kigambibwa nti ekifo kino yali nsiko era omugenzi Yohana Maria Muzeye okuttibwa omulambo gwe baagusula mu kibira ekifo kino ekiri wano yattirwa era ku olwo ne bamukkiriza emmanga ku luzzi wali ekibira eyo gye baamuttira olw'okubeera Kristu ng'aganya okwegaana eddiini ye Walugemba tugambye nti ekifo kino lyafuka ddwaliro olw'obujulizi bwa Yohana Maria Muzeye era n'amazzi g'oluzzi luno abantu bagakozesa ng'eddagala era tuliyita ddwaliro lya Yohana gyawonyeza abantu Bamale ne basena amazzi ne bagene ne bageira mu binaabiro ogenda okwesanga nga yali tazaala azadde abaana ogenda okwesanga omuntu baamusibirako olubuto aluzadde Chikokuwa ukanako ni miyake jise, chifo chino chigenda chilongo sebwa, nga saba sumesa atubuli dente, omujuri zono Yohana Maria Muzeye, bako lele birunji, bako maone beba za. Luansimbi, nobu wagizi, obuva mwabo, bako lele birunji. Abamuwe bagenda na bako lele birunji, bali tidadale birabe birunji, ebi tusobozo sezo kukulakula nye chifo chino. Yesa bavubuka w'ekifo kino omusinge James atubudde ensibuko ya linnya Muzeye kuba Yohana Maria Muzeye yali muvubuka so si mukadde erya Muzeye olwe nayisa gye yayisangamu n'embulira gye yabuliranga banne nga ayisa ng'omuntu omukulu ono alina n'obujulizi bw'atubulidde olw'okwekwata ku mujulizi ono nti najja mu kifo kino 9/5 nga nzize nga ndi mulwadde nga ndwadde obulwadde obw'enjoka nga nali nesibwa bubi nnyo nenfuna amazzi ga Yohana Maria Muzeye era ne ganjanjaba bulungi nempona obulwadde obwo tulina ne betusanzeeyo nga banonya amazzi g'omukisa wamu n'abo ababadde banaabira mu luzzi luno n'okunalizaamu abaana tukitegedde nti mu biseera nga bino ebyokulamaga abalamazi babeera bangi nnyo era tukitegedde nti abagendeyo tebaggibwako yadde n'ekikumi Tetusasuza kintu kyonna nti oba omuntu ajje asasula okuyingira oba asasule amazzi oba akoleki kirabo kya Katonda wano batundirawo ebidomola wamu n'ebirala ebitwalirwamu amazzi sapule wamu n'ebirala mu ngeri y'okwenogera ku ssente ye ow'ebyokwerinda ku kifo kino baguma Tadeo atubulidde ebigobererwa ng'omuntu agenzeeyo okumala n'ensaalazo kasita oba tosussa budde bwe bakulagidde kuba kati wano oyingira otandika saawa emwezi okumakya tukoma saawa 12 ez'olweggulo kyokka bano balina enteekateeka y'okuzimba ekereziya ey'omulembe ku kifo kino wabula ssente zikyabe ku byampi nga ssaabasomesa walugembe bwannyonnyola enteekateeka eyo tugisuubira nti ejja kutuukirira ebbanga lyonna ekigibiisizza kimu nti okugitandika kyetaaga nga akasente kawezeeko era ky'ovudde olaba nti emyaka kati guno gwakubiri
nga tugeze okusonda sente okulaba nga tutuuka ate ku kineneko. Bano bategeezezza nti singa bafuna bazira kisa, ekifo kino kyakufulibwa ekyenjawulo n'okusinga nga bwe kifaanana. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.